entambula esannyalade ku luguudo oluva e Busega okudda e Masaka mu kitooge ekyawula Kyengera ne Busega oluvannyuma lw'ekitundu ku luguudo luno okugwamu. Nolokuna wali akantu ndaba bantu wapomose akantu katinya bwe kati nekumenyawo y'ebiti wali ekuna twagala bantu bagwe nibatwaaa nkija kiwanvu ekikkirira omwala ogumu ogwawali wagulu wali ngaokwawati wali mu kulawuli ogwa ogusooka gwaziba ekukyatambuza amazzi kulosinga kkubo lino. We tutuukiddewo nga basirikale b'ebidduka bakola butaweera okuzza embeera mu nteeko okusobola okutaasa abagoba b'ebidduka bakozesa oluguudo luno obutafuna buzibu. Abamu ku bakozesa oluguudo luno betwogeddeko nabo bategeezezza nti embeera eno evudde ku nkuba etonnya ensangi zino ekiviiriddeko omugga gwa Lubigi okujjula olw'amazzi ne gaba nga tegakyalina we gatambulira. Enkuba okuva lwe yatandika okuba nga nyinsubira naye abantu bali mu kukaaba eno mu nateete eno wansi kabojja yonayo naye abantu bakaaba amazzi naye nga wano emyala giri ebiri gyasiba ogwa wali eri neguli waliwo omwala gumu gwokka gwokka ogusobola okuyisa amazzi kyova olabanga wano amazzi nga omuganda wagamba nti amazzi tegazibirwa kubo kati wano amazzi genyini ge geekoledde kubo. Amazzi gali mu kwesonga bwesonga gajja kuyiwa kigazibwa kati teri mu luguudo wakati kati na nnyo era kigenda kigazibwa. Ekitongole ky'ebyenguudo mu ggwanga ki Uganda National Road Authority yunula kituuse bukubirira mu kifo kino okulaba ogubadde. Kansala w'ekitundu kino Michael Sembusi asabye ekitongole kya yunula okukola emyala egiri okumpi n'oluguudo luno kubanga ky'ekiviiriddeko ekkubo lino okubotoka. Tusaba gavumenti nti ekkubo liri erisalako Masaka Road omukadde balibadde baliteeka mu nkola nelikolebwa mu bunnambiro kubanga kyayiwe bebezibye kitegeeza obuzibu bungi obwenje bugenda kweyongera obubbi bugenda kweyongera. Olunaku olwaleero abakugu baffe sawa zino batuukidde ku saiti ne bateekawo obupande okwongera okugira abantu obutakozesa kitundu ekyo kiri ebbali w'oluguudo naye era n'okweteekateeka okukola emirimu egirina okukolebwa mu kitundu olwa nga tukizzaawo. Kino kivudde ku mazzi amangi ennyaa geeyongedde mu mugogo gwa Lubigi kigavuddeko obuzibu buno kubanga gabadde gatuukira ddala ku kkubo weritandikira. Bwe tuviiridde mu kifo kino ng'omulimu gw'okuddaabiriza ekkubo lino gutandise okukolebwa okusobola okulaba ng'entambula edda mu nteeko ku luguudo luno. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Gambuuze.